Osanga omusajja ng'ali mu myaka 50, naye nga byayagala n'abawala bayagala, ayagala ku behavinga strictly ng'omuntu ali mu myaka 20. That is unfair, okitegeera? Ate kankubuulireko ekintu ekimu: buli kintu kyokola mu nsi olina okutuuka time nekiku affectinga, lwa nsonga nti bw'otegeera, you are good to go. Okay, now omuntu bwemuba mwakafumbiriganwa, waliwo amasanyalaze agabaamu. Now that is just physical. Kati mu magezi g'omuntu yenna ategeera is when you should build friendship esobola okulastinga kino nga kikoze eki kiweddewo. Singa ogenda ku mulimu nga bakusasula omusaala gwe gumu, n'okikola omwaka gumu, ogwokubiri n'ogwokusatu, vigour gy'oba nayo nga wakagutandika si gy'oba nayo after 5 years. Nti ekintu ky'okola buli ddakiika, otuuka ekiseera n'okimanyiiza amaaso ne kibeera nga is normal. Kyova olaba oyinza okusanga omusajja alina omukyala omulungi nga tamulabawo. Nakyogerako ejuze nti omusajja n'omusanga alina omukyala wa bbeeyi, mukyala wa mpisa and what have you, n'omusanga nga yeebaka n'omuntu ayamba awaka. Okitegeera nti kiri ekyokuba nti nno just mwagala connection eyo ya mubiri, kituuka ekiseera nekikola ki, nekigwawo. Naye during that process otandika okumanya nti season eno erina okutandika okumpreparingira season endala ekimaking. Kati nti kiri bwe kinaaba kiweddewo, tulina n'omukwano ogwaffe ng'abantu, nti singa mbeera nga ndi ku mulimu, neesunga okujja waka tunyumye, tuseke, tubeeko obuzannyo obwaffe bwe tuzannya deliberate. Mulimu abantu, nze kati bwenzirayo waka nzannya ludo, nkuba matatu netwejeregayo ne baga leero bankubye, ne luli bankubye. Nti mulimu biri ebyokuba nti nno bine tuve ku bino ebya movie gundi yagize twalabye, simanyi bana onesima, waliwo omukyalo oyo yali Bridget Jones, ne tulaba ebyo ebintu ebiri fictitious. Naye tukomewo back in real life. What happens? Omuntu yagala, naye sooka ogende nga oteekawo kye bayita omukwano. Wekitandika, owasa omuwala nga kawala katono. Omuntu awasiza aba alaba beauty eyo gyagenda, alowooza gyagenda okuwangala nayo. Naye omuntu ategeera amanya nti noomuwala ono ŋŋenda kumuwasa. First of all, okutegeera nti buli season gyagenzemu nagitegeera nti omuwala yafunye olubuto tategeera kyekimu n'omuwala atalina lubuto, kubanga wano hormones ze zimukyanga, okitegeera? N'akomawo n'ayomba n'akola ki. Bw'oba tolina magezi gategeera ekyo, tojja kukikola ki, tojja kukitegeera. Mulimu abantu nga bwe bagenda mu myezi, mu nnaku zaabwe ez'emyezi, bafuuka oli naaba nga tayogera. Mulimu abantu abatayagala kumanya, ekyo takiteekangako mu bwongo bwe. Ekirala, mulimu times and seasons, n'omanya nti eno season omuwala ono abadde afaanana bwati. Olaba ffe basajja, okeera ku makya nga tewali kikusumbwa, wenna n'ogejja olubuto ne lukoma eri. Nga tuzaala. Kati olwo omwana w'omuntu yakeera ku makya ne yeetikka omwana emyezi 9, gwokutabukusi n'owulira nga wenna tekyetegeera. Myezi 9 gw'ovuddewo, gw'oteeka ku pressure, oyagala asale weight, bw'ateekako mugaba n'olyoka ogamba bannange. Kati nga tokyakitegeera, owulira oyagalako okwo ku muntu atamulina. Naye omuntu ategeera ebintu bino amanya, by the way, akiembracinga buembracings, amanya nti omuwala ono yanjagalira abalala bonna bwe baali bamukwanira n'achoosinga nze. So ekyo n'akitakinga at heart, n'aba n'amagezi agategeera, n'amanya nti n'omuwala ono bw'amala okuzaala, definitely mugaba agenda kubeerawo. So bw'akiraba mu bwongo bwe n'akituningamu, n'amanya nti that is just a sign of love, nti ekyo nze nakimutuusaako. Kati bw'ogwa ku bantu ng'amagezi gaabwe gasigala gakyana kito, buli kaseera ye takkiriza nti no mulimu bye nnina okwenjoyinga season eno, mubeeremu ne bye nnina okubeeramu mu season endala. Osanga omusajja ng'ali mu myaka 50, naye nga byayagala n'abawala bayagala, ayagala ku behavinga strictly ng'omuntu ali mu myaka 20. That is unfair, okitegeera? Ate kankubuulireko ekintu ekimu: buli kintu kyokola mu nsi olina okutuuka time nekiku affectinga. Lwaki? Times and seasons. Omuntu ng'atandika, katugambe ndi mu myaka 20, emyaka 30, omuwala olina ebirungi byo n'omulenzi alina ebirungi bye. Omuwala mu myaka 20, by the way, wano mu myaka 20 tukolerawo nnyo ebintu ebigenda okudetermininga obulamu bwaffe obugenda okutambula. Ye muntu gwogenda okumeetinga tagenda kuvaawo. So omuntu oyo agenda ku influencinga obulamu bwo bwonna, okitegeera? Kakati omuwala bwakayingira, oli myaka 20, basajja bangi bakwagala. Kakati bw'okwatibwa omuntu n'obeera faithful ku muntu omu, omuntu oyo omulala amagezi ge oba omutissa ebbanja nti omusajja ye ate mu myaka 35 genda ku 45 waaba akulidde, that is maturity, waaba alina ku ssente n'abalala babamwagalira. Kati naye obuyinza budda gy'ali nti kati akoze ku ssente, kati amaturinze. Olaba abantu bonna noonya noonya musajja wakufumbirwa ndi what have you, kye bafiirako njagala wakati wa 35 wa 45. Lwaki? Omuntu oyo bakkiriza nti aba amaturinze, taba mukadde, taba muto. Ate ebiseera ebyo muntu aba kati omusajja atera okubeera mu prime ye, tera okuba nga n'akasente akoze eki. Kaakati naawe woba olina okusasulira oli. Eyasoose omuwala, kati oli omuwala gwolaba kati naye olwo aba ayingira emyaka 40. Naye omuntu bw'ayingira mu myaka 40, times and seasons, agenda mu menopause ze. Eddoboozi akaali kwogera obulungi, eddoboozi ne likola ki? Omuntu eyali asekaaseka afeelinga kati amaturinze, ebyo sikyabikola, byakyana kito. Kati n'atandika okuba nga they become assertive at that age. Kati n'abecoming hard to deal with ng'omuntu, kuba naye afeelinga nti akoze eki? Amaturinze, kati ategeera nnyo. Ate naawe wano mukukulu obaako by'omuyisizayisizaamu ng'omuntu. Kati naye bw'aba oba alina ebyamunyiizanyiza, they become so hard to deal with at that given moment. Kati olina abakwagala ebweru, owwo ate afuuka kirala.